twatandisedda ne bajjo Alfonsi ngaayogeraku okufa kwa Joseph Tamale Mirundi abadde munne nnyo alina byatuwulidde bingi ggwe ayakatweyungako era tukyalinayo mufunze ngagenda siibula tugendeko ewa musaaliza nate mumaaso tujja kugendako ewa Kaaya alikyengera owabadde walina okubeera mumisa ekyengera mpozi zamawulire ne gajja nti emisa yekyengera tegenda kuwayo kubanga kyengera nti kereziya egamba nti badde tebalaba famire eyo mu kereziya soma kubanga ebya kereziya obimanyi kabondo kukisomesa ku dayosisi balina okuba nti olina byebadde okola nga bakumanyi kuba kereziya erina document zegenda egoberera mu mbeera eyo bajja waliwo aweereza meseji bajja mutuufu nnyo bannayuganda si basomi babitabo nange simanyi vice president wa uganda kubanga sisoma mawulire nze Andersonike mutuufu bannayuganda tetwagala kusoma ate bannayuganda tetugoberera tetumanyina constitution yaffe ate nekino kyabulabe abavubuka mwenna abaana bakuvukidde mugoberere ensonga ezibakwatako ogende mu politics ng'omumanyi economics ng'omumanyi social life ng'ogimanyi ane bannayuganda tugyemu omutima gw'okwagala ng'abafu nga tisobola bbayi abanga balamu that's why zisitola mabugo katono wama yafa mukoledde ebibye personally tamala ageze mukoledde ebibye personally ichuli yafa mukoledde ebibye personally bwetusisinkana mugulu baligamba ekisajja kino kyatubeererangawo naye bannayuganda tulina nyo tendensi y'okutoola amabugo olina jja ne miliyoni 5 mabugo ng'omusajja abadde mulwadde ng'azaagala nga tasobola zikolaki obanga I'm celebrating nti alose n'akolaki seeguya nga ndikubukedde tv bannayuganda mwene mbamaga tukyusa obulamu bwaffe tutandike okwebeererawo atwewala ebintu ebitwawula nti bwobanga oli musiraamu nnyo nga seeguya mukatuliki mutwale nga muganda wo owa NUP owa DP FDC NRM tuteeke ebibiina by'obufuzi ebbali twegatte tumanye nti ekizibu kyaffe bwavu kale obwavu butugatte tumuveemu lwe mwasala amagezi okuva mu bwavu bwe tusobola n'okukola ki kubanga nze ekintu ekisinga okunyiiza emyaka gino ebintu biri bina bibiina byabufuzi buli kibiina kikola kufuna lead of opposition okulonda nako sikwagala ne paliamenti eyo yandivuddewo webirivawo ebintu ebisatu paliamenti kubanga tegina kyekola kati amateeka tugayisizeewo tegalina makulu mpaye etteeka lye mu paliamenti yali eyambye bannayuganda bajeti ya uganda egenda mu paliamenti omubaka omu basoma sipendingako obukadde bibiri kwata obukadde bibiri bitwale wali ezzana olongose emyala kati yagambye egenda tuula ggulu kati kwata obuwumbi butaano bwe bagenda otulakati kale buzimbemu ekiteezi abanaku bakuba enduulu bajaganye waliwo ebintu byetulina okukozesa nga tebyetaaga ku bantu wa kibiina kya byabufuzi gundi kakati bannayuganda abanda bakubukedde tv mbeegayiridde nesekwega muyambe abantu nga balamu okimanyi waliwo omugagga ku kyalo ng'asobola okuyita ku bamulekwa bataano nga tasobola kubasomesa naye ng'atalina ssente kakati kuno okufa kwa Tamale fena tugenda kuva mu nsi kukulaga nti teri katonda tatutumbangako kweteeka bintu byansi wabula katonda akuwa obugagga obuyambe abalala nti sekwega buli obeera obulungi ng'ofuna kubukedde tv miliyoni zo ssatu baayo kamulekwa k'oweerera ku kyalo kamu yamba bannamwandu kati kankuyigiriza nakino nga ndi ku tv ebintu bino binabyo ebikuyiga n'okuyisa mu nsi ng'oli bulungi teri musawo agaggawaza wadde pasita kugaba kwe kugaggawaza teri kikuuma ssente nga kuwa kimu kya kumi oba zaka kati nkuyigiriza bulamu bwogenda buyitamu zaka abasiraamu bagiyita zaka kimu kya kumi ekyo ekikuuma ssente obutakuggwako okuwangaala nti njagala kubeera ku nsi emyaka mingi kukola charity kuyamba bannamwandu nabamulekwa nakuwa bazadde bo kitiibwa okugenda mu ggulu nti nze ndi mulokole njagala kufa nga ngenze mu ggulu kutuukiriza mateeka ga bayibuli ekkumi osobola okugaggawala ku nsi n'ogenda mu ggulu osobola okuba omwavu n'ogenda mu ggulu azironga azi otuukiriza amateeka ge ekkumi osobola okubeera ku nsi ng'oli mugagga nnyo naye nga togenda mu ggulu kuba katonda wa nnono nti katonda teyali musiro okutununula bwe yagala kangende nnunule babbaji naye yamala kuwaayo mwana we katonda yalina obuyinza seeguya okutukyusa obulamu nga talina kyakoze naye kenyini yakulaga akabonero nti nze okukyusa obulamu bwo namala kuwaayo mwana wange gwe lwaki oyagala obugagga oba obwereere abantu basaddaaka kubanga ku nsobera wa mirundi ebiri eitha oli wa katonda oba wa sitaani abasitaani basaddaaka ne basaddaaka n'abantu gwa musiraamu oba omulokole oba omukatuliki kyekigana okusaddaaka osaddaaka otya funa bannamwandu ku kyalo obayambe funa bamulekwa obayambe bino byagamba seeguya ndi seeguya oyinza oluddamu okufuna mukisa gubyogera kakati abantu abamu muli baavu lwa mitima gyammwe nambeera yammwe temumanyi kyakola kati kambasumulule mu bugaggawale tandika leero ate bwogabagaba ekyo kikuluma togaba kutuusa mukolo kubanga seeguyafu tulina kyadi zetukola tusiibula tulina kyadi zetukola
nga mukazi oli gwe twayamba nga bwe twagenda naawe ne sebabi tumuyamba sebabi bamukyala wa bebideo manya ti mukyala wa bebideo yetagobo kadde kumi nesibu ina nako kamuchitundo yimuteka mu kamera bwe nsanga nti omwana wa bebideo itaka just mitwala abiri nga njisobola oyo simuteka muchi ekimutesa mu kamera otandikire wenkomye abantu abaloza kuyambira mu kamera kweraga netuyamba kusikiriza bala mujje muyambe kuba kanze ni abantu banji benyamba outside bamulekwa natubala baga ko mu kamera banze tamu spending 35 million ezukwelera bana besizala wewale kiregeza yesadaka je nakolira katonda abamu nabatagala kuyamba mbalaba nyonga balumanga spice dana nawe kumwagala kweraga tali muntu ayamba nenga ate mulabira tali muntu ayamba afamangu nze soloka nenkole nsobi katonda najibika nemberawo negwa atagaba nofa katu noteti kabintu byansi katumalize katu message zino bamwita nga professor mwanga kubuddo bumala katuli mukuchisa mucho tusomesa abantu wesibya kuchiramu nendo zangenda kufa nsebu ya manyi kulukuru gendo kunzita. Omusajja nesibye ko nekiramu. Abagenda kunzita amondeke. Omusajja nesibye ko nekiramu. Mbanja wabi ngamba. Mwe munzira namwe mujja kufa. Mbanja. Basoka yo busozi. Abantu abajukize. Ono slide kasozi chotera opposite Tambik Bank kwendi batumide nyo Bukedde TV. As usual this is Kabi Muzaffar Isabiye okuva emakubira. Wano mu Jinja City Northern Division Ambassador Program echencha mu Busoga yonna. Kati bajjo watu gambo ina abana bameka sawa zino na abana bonna sebu yo nesibye go tweet babo onofa ekiramu atujja mu sauli wali ali nina abana munana waswa nakato Tiffany Kendrick Heaveny ani omulala okuli no wafono ja kalunji bikola naye one wesibye kalunji Amelia ani omulala omunana David boza langa no updating ali bakaba boba nina abana munana sina tembalekedde soko silike si atonga biyekola chidamu sina chembadekede mbadeke dedication banzi kaseta bajjo mukono chamira ku midala wa mbizi amalalo banga tunda sima smating ebyana byatunda banamwandu bameka ati banamwandu la munana buli mwana ina mama bajjo ale byo yagala ale chiye njagala banange tugende kwa musa ntabula chira tukuzika nga sameka nzenaye mundeka kukubo zisifayo ndi banafa tukutwalako mu kanisa nzenye musajja mukiriza ndi mulokole ndi musevenside ndi musilamu ndi mukatuliki katusabire wa we mwagala era nane chempakanya mu mukatuliki temusayiranga muntu musango mutamusabira tetuna sala katonda ndi mukanya sabira tamale chengera muina katonda ya sala yeko musango katonda yebula muzika kutuina mulekerao sala ya bulizi kize ina mateka gawe wa mutugendere muina bakoye temusalanga tewabitegemera ku 5 tukwebaza okula program echencha anze Musa Semwanga ndizana era tuchagezaako muganda ngo celebratinga nokujukira omugenzi etamale mirundi nimakaga agezana era muganda yitugenda kuwayamu abantu batubulire entekateke eryetya eyolunaku olwalero Teddy Wasizoti ndizisebasochasemwa kubukedde TV 1 ayagala kumanya entekateke yonaku olwalero eryetya entekateke yonaku olwalero kati bunabudde tulinze kulya kya misana tumayizo kulya ekyemisana tufulumye taata abantu babeemizza nabajja.